Yes, mutevu nkwaniza ku Fadi TV, ujina kusabu subscribing, musibi, mwasuze mutia lido, inchari, mwenaba following ano ku Fadi TV, ujina kusabu subscribing, ate, o like nge video, no comment inga, share inga, ate, onyikine kukade, o jabu ofunaka notification, buli, duena teka nga yo video, ku YouTube channel yange ni ya Fadi TV, uji, mba nitiza nate, musibi, mwasuze mutia, mujibai, jimutisizako engaro, encha ya lero nze wanumbani apresi sezina value buli unaku mbani apresi okutukako okutusako orugambo utambla tambla kusaidi ya baselebu kusana mawuri agabaga kagwao kusana agabaga trendinga zini mwana mwana Jamirah Karungi. Jamirah Karungi abuze ebanga linujo nana abuze Jamirah Karungi abasinga webuza Jamirah Karungi yadawa Jamirah Karungi jali Jamirah Karungi jali era ali live and kicking wabule sawa zini mungambi ya aromatiki. Tachara bikamu nyonyo. Tachara bikamu ni mufilimu za romantic. Tachara bikamu kuzanya. Wabula Bamutabukidde ku mutwe gwa Instagram ba followers be. Ensonga evudde kuki. Ensonga za kwa kubya kifananyi nga bw'okirengera. Ekifananyi kireese obuzibu kusaidia Jamirah Karungi. Bamutabukidde basinga ne bagamba nti bwe yava mu romantic entertainment mbu yayoneka bwononesi. Abasinga bamulangidde mbu malaya wali ku mutwe gwa Instagram nga omanyi pa social media endos botwa tebaluwa bakuwanika. Atomani bajjawe eddaala kugamba bakuwaana olumati ne bakufuula kasasiro ne bakuvuula ne bakuvuma bavumye Jamirah Karungi mu comment section wale ku mutwe gwa Instagram ku Instagram account ye bwataddeyo post eyo nga bw'ogirengera nga yekubisiza ekifaananyi abaana batabuse ne bagamba Jamirah Karungi wayononeka watuuka dde okuba Musegu bw'oti abasinga bamulandi ne bagamba Jamirah Karungi bannaaye wagwamu ensa lwa kifaananyi ekyo obuzibu bufudde ku kifaananyi. Jamirah Karungi alude naku zinungate cha alinyo ku social media. Inapa singa adewa gama, Jamirah Karungi tali muguanga muno. Tiyali agena koko muguanga, yali agena koko mu UAA. Iti mbasaji ya pawalapu, yali yoko mwezi ndozo vogo kutano nga kutandika. Yali yoko muguanga ya UAA. Uruwavyo nagena koko mwene mu Dubai. Kati mu Dubai yava, nari yokade Uganda. Neposti enedeso uzivu. Ku social media, ku Instagram. Etuinize nyo, ku Instagram. Olaba fani zibu kumutabukida. Mbu yabalaze amabeere. Yabalaze ebintu bitarabika. Yabalaze ebintu ebitasana kulaga mu kamera. Yabalaze ebintu ebitataga kulaga ku social media. Social media site. Mulujudde lw'abantu. Si byangu. Nina kusabu subscribing. Ate olekinge video yenu. O commenting onyige ne kukade oja kufuna notification buri nateka ngayo video ku Fadi TV yuji nsunga za Jamirah Karungi bafanisibe Bamutabukidde bamulangidde okuba nti Musegu bamulangidde obwamalaya lwa kifaananyi ekyo abasinga bagambye Jamirah Karungi bali bamulabanga omukyala eyewe ekitiibwa niba atandise okwambala bwati agenda kwononeka bwononesi abasinga bagambye bwanaava mu kwambala bwati agenda kuddako mulimu gwa kwetunda ku Instagram wali erosogano osogina nayo nosaki ka ku Instagram no binonya ko post jeri etwendeza nyo ku social media nda ku Instagram ku Facebook tena tuka kwanze kana mauli engaje ku Instagram nja lero jenkede ku Instagram nzo gakwa konga nga post ya Jamirah Karungi ye trendinga nja lero ku macha jenkede ku Instagram kwenkede okugaba anonyeza gana mauli nsobole kugaba tuusaako gwoteesa kuki kikyoteesa Jamirah Karungi wamma olaba yayambadde bubi oba nedda omanyi wano mu Uganda gavumenti yagamba nti omuntu waddembe okwambala nga bw'asanze nga bw'ayagadde kwazi gwoyo bemmanyi abambala bubi n'okusinga Jamirah Karungi nga bali bambala bubi kwazi nawo Jamirah Karungi tena bubi bwe yayambaddemukko lwakuba kali amabeere gayagadde okulabika ne n'olubuto kakundi sho nga sida wambu kwa wu ya yamba ni nabana Bamutabukidde ku Instagram bagambi Jamirah Karungi yetaga denguru kwa hivutu se agenda kudda kuma limu guwa kwa itunda agenda kudda kuma limu guwa wa maraya kwa hivutu tani kwa mbala wosyo ba maraya mbubi wa mbala weba tiyo ku Instagram account ye ba followers be benyini Bamutabukidde ku Instagram bana ange kiri ku social media basija baita social media niba ne bali tulunabe Fadi TV subscribe.
songa za Jamirah Karungi ku Instagram bamutabukidde lwa posti ebyatadde ku Instagram account ye kabagamba nti yayambadde bubi yawalisizza obusegu obutalabikangako era yawalisizza obusegu obukambwe yawalisizza obusegu obwetabu okutwalizza wamu mu subscribing mbere bulungi mwerabu.